Kali, tusinzira ku Ugandan lifestyle ngabuli jo. Mwana mulenzi Rafael miaka 16 onunga yemutabani uwo mchala mayikidwa Zari Hassan gwe mwagale nnyo akende kusasamaza interneti oluvanyuma lwakatambike okusasana buli wamu ngagamba nga ye bwali omuliwe bisiyaga mwana mulenzi ono agambe tamanyi bwe mugenda kukitwala era obedde akozesa olulimi olungereza ngagamba it's not funny ye gay nabagamba nti tafuddeyo ku bye mugenda kwogera tafuddeyo ku bigenda kudirira naye abagambye nti ye muli wabisiyaga era yagala nnyo okwegazanyiza ku basajja banne omukulu ono amanyikiddwa nga Rafael ono nga y'omu ku batabani ba Zari Hassan era nga mwana mulenzi ono alina emyaka 16 bw'atyo basobodde okuba nga yavuddeyo neerangirira nti ye muli wabisiyaga ono abayegase ku bantu nga Juli Mutesasira abayegase ku bantu ono kerekere ne bannayuganda ab'enjawulo abalala bavuddeyo nga bagenda beerangirira mu public nti bo bakkiririza mu ndya y'ebisiyaga ekyo nikyokulya ebisiyaga kyogedde okuba nga kibu n'amawanga era nga kitandise okubikaminga nomo mu public whereby ekitandise okufuuka ekyabulijjo ennyo nti abantu tebakyakiraba nnyo nga kitiisa naye ng'era kikyalimu obweraliikirivu nti omuntu sebe okuvaayo neerangirirako nti muli wa bisiyaga mwana tu olaba nga si kyangu yadde n'akatono nga bw'okiwulira so n'olwekyo byebyo ebigenda maaso okufamire ya mwana mulenzi ono amanyikiddwa nga Rafael mutabani wa Zari Hassan ono era nga stiru y'omu ku baana semwanga omugenzi be yazaala mu Zari bw'atyo asobodde okuba nga avaayo n'agamba nti yes muli wa bisiyaga era nga agenda kulivinga obulamu bwe butyo ye bwe yasalawo okulonda era bw'agenda okubeera nti bw'abeeramu. Okay, oluvannyuma lwa mutabani wa Zari amanyikiddwa nga Rafael okumala okuvaayo n'agamba nti ye muli wa bisiyaga homosexual oba bayite ba gay omukyalo ono afuddeyo n'agenda ku social media n'agenda abeeko ensonga z'annyonnyola ku bintu by'omutabani byavuddeyo n'ayogera ekisooka kya byonna Zari Hassan avuddeyo n'agamba nti ajidde mbiti bibiri ekisooka agambye agenda kusupportinga mutabani we bw'abanga mutabani we bwe bulamu bw'alonze okubeeramu ye nga Zari Hassan talina kyakkola talina kyajja kuzzaako kubanga oli mwana we agamba nti ajja kumusupportinga ajja kumugaidinga ajja kumwagala nga maama we naye takomyawo still n'abiwakanya n'agamba nti ye nga bw'amanyi mutabani we si muli wa bisiyaga era avudde n'atugamba nti mutabani we alina girlfriend era mbu yalandika okumanya nti mutabani we alina abawala badatinga ku myaka 14 n'agamba nti abadde ng'akimanyi nti mutabani we alina girlfriend era ng'enfunda ez'enjawulo mutabani we abadde ng'agyamugamba nti munnange mami njagala gendako okulaba ku mikwano gyange kuhangaku nabo mu mall eyo gye bawangaliye South Africa n'agamba nti ebbanga lyamaze ng'alaba mutabani we tamulabangako mu bintu by'ebisiyaga bino kuba badde akimanyi nti omutabani alina ba girlfriend ab'enjawulo abadde nga bajja bamudatinga bwe tuzzeeyo ku nsonga y'okuwagira mutabani we agambye nti mutabani we ekimuleetedde okweyita omuli w'ebisiyaga mbu abadde akooye abakyala abakulu abakaddekadde abadde nga bajja bamusumbuwa kwe kusalawo ne yeeyita omuli w'ebisiyaga asobole okuba nga adduka abakyala abakadde abamutawanya Zari agenze n'agamba nti abakyala basumbuwa nnyo mutabani we ono bamusindika ebifaananyi by'obuseegu baagala okumudeetinga ne yeebuuza abakyala abakulu lwaki bazanyira ku mutabani we ne ngamba omubbi nga tayagala kumubba Zari Hassan nga naye adeetinga abalenzi abato okitegeera naye se bwawaddeko abakyala bakadde nga badeetinga mutabani we tekimuyisiza bulungi yadde n'akatono so n'agenda mu maaso n'agamba nti mutabani we mbu abadde nga yajja yeeyita gay naye nga mbu abadde nga akiwulira naye ng'agezaako okukiwakanya oba okitegeera naye omwana bw'avuddeyo n'agamba nti ye muli wa bisiyaga Zari agambye talina kyakkola akkiriza omwana ky'agambye era n'atugamba nti time will tell obudde bujja kulamula era amazima galivaayo gye tugenda mu maaso eyo okusinziirako ebyo ebiribwo n'agamba nti ye takkiriza nti mutabani we muli wa bisiyaga naye wabanga bw'atyo bw'agambye era nga bw'atyo bwe yeerangiridde mu public nti yali ebisiyaga Zari agambye talina kyakkola kubanga ye maama ate ono omutabani we talina gy'ajja mmusuula ya muzaala talina kyakumukolera alina okumusigaza ajja kumwagala oba mwe temumwagala mwe mumanyi kino kiroka kitabula abantu ku social media
era baji ne bavane balangira Zari Hassan ebigambo ebitirivu ennyo, ne bamuyita failed parent, ne bamuyita omuzadde atafa ku baana, okubeera single mother nga towa baana, toto guiding abaana ku kyakkola. Era batu ne bagamba nti embwa ezalambwa abasinga onyo bagenzi ba commentinga, ne bagamba nti video binayonda bivudde ku kyakkola nti Zari yagalirira nnyo abaana okuva muto bwabwe n'ataba guiding na kubateeka mu mpisa na nono kubiba ina kukola. Zari bwati ageze n'atabuka nayongerako n'okulumba bannaffe ab'e TZ n'abagamba nti nedda temuddamu kumanyira mu Tanzania munja samira buli kiseera kubanga mulina data wabwerere. Era abuuza bannayuganda n'abasigadde bali mu East Africa bonna nti mwabazanyira ku mutabani wange mumuyita gay. Mutabani wange beerangirira nti gay gw'oba oyongedde ku bank account yo kikendeza ku bulamu bwe kikuggyako ki, lwaki temwesonyiwa mutabani wange nga bw'ali. Zari bw'alabise nga ayogera ebintu bino alabise nga mutuufu ali mu mbeera ya kwekaza bwekaza kubanga mazima kibadde kimutuddemu. Waliwo okujja ne weerwanako ne wuzaawuzaawo ku nsonga naye nga ddala nawe olaba kikoze ki kikutuddemu, waliwo omuntu okuva n'akubawo ekigambo nga mutuufu kimalamu ddala amaanyi nga bw'okiwulira. Zari Hassan embeera gy'abaddemu abadde nga alabika ddala nti ali so disturbed ola statement mutabani we gye yafulumiza naye abadde n'okuvaayo n'asooka aweereza ku mutabani ate alabe kiki ekiddako negezi lyagenda okuba nga amusalira. So bwatyo bwali katubirinde twonge tulabe gye binaagenda maaso. Naye aweereza atugambe ekigambo kimu nti kadi ne wankubadde weebiri yetanaba kukkiriza nti omutabani muli wa bisiyaga era nga Zari agamba nti time will tell, akadde kajja kulamula era akadde mbu kajja kwogera ekituufu. Kale bwatyo Zari Hassan bw'asobodde okuba ng'atugamba. Nze wa Swa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.